otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo bwonna era weebale nnyo. Naye waliwo ekintu kimu ky'otatuukiriza, tokulembera mukyala w'ombya mwoyo, toli musumba we asookerwako, kyayaayaanira obeere nga gwe asookerwako omukulemberamu mu by'obwakatonda. Kyangu okusumba abantu ab'ebweru era n'obazzaamu amaanyi n'obawa ennyiriri, naye mukyala wo owaawaka si kyangu. Leero ŋŋenda kuwa emitendera etaano oba biki by'oyinza okukola okulemberamu mukyala wo mu by'obwakatonda. Abaami abasinga tetubikola so olw'okubeera nti tetwagala, naye olw'ensonga nti tetumanyi ki kyakkola. Leero kankuwa biki by'oyinza okukola okusumba mukyala wo. Babuuzaako mina mikwano gyange, amannya gange Nzalukoma Jonathan. Bwe guba gwe mulundi gw'okusoose, nkwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry. Teweerabira okusubscribinga kona kadaako gwejjosookanga okulaba vidiyo zaffe tuteekayo olunaku olw'okubiri n'olw'okutaano. Olunaku olw'okubiri tubeera twogera ku by'omukwano, onoonyezza otya omuntu omutuufu ye okuumya otya obufumbo bwo. Naye ku lunaku olw'okutaano tuba tuddamu ebibuuzo eri abo abakkiriza mu Bayibuli. Bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna, noonyaako ku WhatsApp namba yange eyo, nja kuba nkuddamu. Ate bw'oba ng'olina engeri yonna gy'oyagala otuwagiramu, neera nkwaniriza, neera beera ng'oyita ku namba yaffe eyo, nja kuba musanyufu kama akumpeera omukisa. Katutandikirewo. Welcome back to Jack Online. Ekisooka, sooka oyige ekyokukola. Toyinza kukola ky'otamanyi. Naye sigamba nti genda mu Bible College oba ewa kojja gundi asooka akutendeke, si bwe kiri. Naye mu Bayibuli mulimu byonna bye twetaaga okumanya. Mulimu obuvunaanyizibwa obw'omwami n'obw'omukyala. Kati wandiika ennyiriri ezo wansi obeerenga ng'oziddiŋŋana, kubanga bw'olusoma omulundi gumu otuuka n'obyerabira. Naye gy'okoma okuddiŋŋana ekintu gye kikoma okusimba emmizi oba ne kiterekebwa munda mu ggwe ne kifuuka kitundu ku ggwe. Ŋŋenda kuwaayo kennyiriri yadde wazisoma, genda oddeyo zisome. Abaefeso essuula ey'okutaano okuva ku lunya olwabiri mu ettaano paka ku lwasatu mu essatu lutuyigiriza obuvunaanyizibwa bwaffe bwonna ng'abaami mu maka. Abakolinso ekisooka essuula ey'omusanvu okuva ku lunya olusooka paka ku lw'omusanvu lutuyigiriza engeri gye tuyinza okweyisaamu mu kikolwa eky'omu kisenge. Peetero ekisooka essuula ya kusatu olunyi lwa musanvu lutuyigiriza nti nno abakyala bibya binafu era tulina obbikwata n'obwegendereza. Timoseewo ekisooka essuula ya kutaano olunyi lwa munaana lutugamba tulina obbeera nga tubagabirira, we are providers. Kale bw'obeera ng'oddiŋŋana ennyiriri ezo ne zisimba emmizi munda mu ggwe, ojja beera ng'okwatagana bulungi nnyo ne mukyala wo mu by'omwoyo, kubanga enkolagana ey'omwoyo y'ekyasinze okuba ey'amaanyi mu maka. Ekyokubiri, beera kyakulabirako kirungi eri mukyala wo. Abantu kye bakuyita ebweru nga n'ewaka ky'oli, okwogera mu nnimi, okusoma ennyo Bayibuli, okukola ebyamagero, okusinza ennyo, ebyo tebimulya. Naye singa abantu kye bakulaba ebweru, omwami gwe balaba ebweru ayogera ebigambo ebirungi nga kyekyo kyali ewaka, ekyo kye kimukolera. Timoseewo ekisooka essuula ya 4 olunyi lwa 12 tugamba bweti, omuntu yenna takunyoomanga lwa buvubuka bwo, naye beera nga kyakulabirako eri abakkiriza mu kwogera. Beera ng'oyogera bulungi, ng'oyogera mazima, ate ng'oyogera n'obuwombeefu. Mu kutambulanga, tambuliranga mu makubo ag'okutya Katonda, obeere kyakulabirako kirungi eri mukyala wo, aleme kukuzuulangamu kyakunenyezebwa buli kiseera. Mu kwagalanga, yagalanga mukyala wo, abaana bo n'abantu bonna. Bw'oba ng'olina obuzibu mu kwagala mukyala wo, tadde wansi ka link mu description box, kebeerawo wansi awo olabe video namba engeri gy'oyinza okwagalamu omuntu atakwagala, okwagala mukyala wo, abaana bo n'abantu bonna. Mu kukkirizanga, bw'oba ng'osomesa okukkiriza, naawe ggwe kennyini weesomesa okukkiriza. Olina okukkiriza Katonda n'obeera ng'ozzangamu n'omukyala oyo amaanyi mu bintu nga tebitambula bulungi, mwongere okukkirizanga Katonda. Mu kubanga abalongoofu, beeranga mulongoofu, oleme kubeerangako kyakunenyezebwa. Beera mbulamu obutuukiridde, gezaako okukolanga ekituufu kubanga ky'osomesa ate kye bakusomesa, obeere ng'osobola okukulemberamu mukyala wo mu ebyo kubanga ofuuse ekyokulabirako ekirungi gy'ali. Ekyokusatu, musabire naddala nga waali. Waliwo enjawulo wakati w'omuntu agamba nti nkusabira naye nga towulidde, n'ono asabye ng'owulira. Mukwate mu mikono oba muwambaatire, omubuuze bebi oyagala nkusabire ki, akubuulire by'ayagala omusabira. Osabe ng'ojjira ddala ku ntobo ya mutima gwo, ajja kiwulira. Ajja wulira saddaaka gy'owaddeyo ey'okwerekereza ggwe by'oyagala n'okulembeza by'ayagala. Ojja beera otandise omukulemberamu mu by'obwakatonda. Sabira bino wammanga, musabire awangaale, musabire obulamu bwe bubeere bulungi, sabira bizinensi ze, sabira obuweereza bwe, okusinga ennyo sabira abeewaabwe. Ajja beera ng'akusoosowaza era ajja kwebuuzaako nnyo mu by'obwakatonda. Ekyokuna,
kendeza ako kumbozi yebi ebitazimba otandike ngembozi yebi obwa katonda bwembera mugenza ku church omusumba nabulira wandika wanse byokuyiga bodda ye waka bera ngo muyigiriza oba mubuze go waize muchi nze naize muchino biche bigendo tuyambanga fa abafumbo nga musinzira ku kigambo kya katonda oba wasomye yo olunyiriri ne rukunyumira nofuna mwe byokuyiga gabana ko na ye omugambe naize kino ne kino oba badde ku Facebook nosanga ka video ka Jack bera ngo jamu ebyokuyiga sharinga ko na ye mugambe kikino kyennaize gwokirabootya gwofunamu kya kuyiga ki kituyamba kitya oba muyina akatabo ke musoma nojjamu ebyokuyiga mugabanenga ko wamu naddala ebyobwa katonda obeera otandisa omukulemberamu mu byobwa katonda ekyokutaano atera nga kyekisembayo kyekisinga obukulu naye nga tetunnabagenda mu kyakutaano gw'omukyala teweerabira okuntekera wansi mu comment section biki omwami by'ayinza okukola n'okakasa ddala nti no mubutuufu ono omusumba wange asookerwako ddala nga tonnabagenda ku basumba ab'ebweru ate ekyokubiri teweerabira okukwata wansi mu ka description box kafaanana bwe kati wansi ntaddewo link za video bbiri m engeri gy'oyinza okwagalamu omuntu nga takwagala ayinza obeera mwami wo oba mukyala wo nga mwafumbiri ganwa nengo laba tachakwagala oyinza mwagala otya video weli wansawo e video yokubiri biki byoyinza okukola okubeera omwami akyasinze eyo oyo mukyala ogwe yeetaaga nayo link weli awo kale ekyokutaano funayo akadde ak'okweyawula nga muli mwenna mulabe katonda kikyayogera eri obulamu bwammwe manyi nti ffenna tubeera bize omukyala akola omwami akola si kyangu naye musobola okufunayo olunaku oba omulundi gumu mwezi oba omulundi gumu mu wiiki oba mu mwezi emirundi ebiri ne mugamba tulina okweyawula tusome ku Bayibuli ffenna tusome essuula y'emu tulabe ebyokuyiga bye tujjamu katonda kikyatugamba mu ssuula eno biki bye tulina okukyusaamu biki ebibadde tebitambula bulungi nga musinziira ku kigambo kya katonda waliwo n'obutabo bwe bayita family devotional books bulungi nnyo musobola okugenda mwenna ku dduuka eritunda obutabo bw'abakristu style oba Christian bookshops ne mugula akatabo ako kemulonze ne mugamba tugenda kasoma omwezi mulamba tumale tufune ebyokuyiga buli omu ayogere ebyayize mu katabo kano biki bye tugenda okukyusaamu nga muli mwenna kati wemutuula ku lunaku lwammwe olwo nga mufuna ebyokuyiga nga mukyusaamu aweetaagisa awo mujja beera muyambye ennyo obulamu bwammwe n'obufumbo bwammwe okutambulira ku musingi ogw'okutya Katonda ng'omwami gwakikulembedde njagala okusoomooza gw'omwami obuuze mukyala wo nti kuzina ensonga ettaano eriwa gwe singa okukolera oba eriwa gye mbadde nteeka mu nkola oba eriwa gy'oyagala ntandika otteeka mu nkola naawe omukyala gabirako mwami wo omubuuze nti eriwa gwe gy'ogenda otandikirako mwebale nnyo okubeera nti mulaba vidiyo zange amanya gange enzerukoma Jonathan teweerabira okusubscribinga okukomentinga mbaagala nnyo Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu tuddemu ku lunaku olwokubiri n'olwokutaano Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.